Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekintobole ky'omuziki. Mukyala Kigozi. Wangi taata. Oli otya munnange? Gyendi taata. Gyebaleko. Nkale ssebo n'omwami Kaboggoza. Bampita omugeji ng'onyugulira ne mwami Kaboggoza. Wow. Eh? Nkuwulira nkuwulira nnyo biiti nze ngiwuliriza emyaka mingi sirina gwe siwuliza naye nga obusobozi obukuba simu siwulina. Bambi. Naye nga sigivangako. Kaakati oyaga kuyambibwa otya? Kaakati munnange. Akanga gwa 89. Nali kawukwawu ku lw'entebe. Nafuna omwami yali avuga boda boda. Ng'akola ne ku poliisi awo. Ng'akola ku poliisi poliisi ya waawe Kawuku Ekisubi. Ekisubi e Kawuku awo. Ng'akola ng'ebeero DU. Munnange nga twagalana ng'afuna olubuto nga nzaala omwana wa bulenzi. Nga nziramu nga nzaala omwana omulala wa bulenzi. Mu muntu y'omu? Omwana oyo yafa wa myaka 2. Oh, bambi. Nga tugenda e Masaka eyo okumuziika. Naye twakyamirawo olukaya. Ne tudda munda eyo gye samanya engeri gye nali nfiiriddwa. Kati ekyasinga okuntiisa ennyo n'obutabuuza oba oli awo nti wano we tuziise bayitawo batya. Omwana omuto abakyala baamukuba ekicupa ky'amafuta kino ekya Rwenzori ekinene. Ne bapika mu mpiso nga bwe bamukuba amafuta bwe bamukuba amafuta. Ng'afudde. Ng'afudde. Kati nentya nnyo. Bambi. Naye ng'omwami awo we twaziika kye namanyako baali bamuyita Yakobo Ndayakunze. Yakobo Yandakunze. Alabika yali musomesa wa mu kereziya. Kuba yatubuuza omwana ono mubatize konze nti ye. Nensigaza ono omukulu. Naye omwami yali alina bw'apangisa nga nange nsula wa. Okay. Era okulabirira tekwaliwo nze nali neerabirira. Mwami ye John Semanda. John Semanda. Ye yali John Semanda. Mwaka ogwo gwa 2000 ng'akola ne ku poliisi Ekisubi. N'abapoliisi ng'owero DU. Kaakati awo engeri gyali tandabirira ate oluvannyuma twawukanamu nfuna omwami nzaala omwana omuwala. Nga mbalina abaana abo babiri owuwe n'ono omulala. Kati omulala ono ajja alwala nnyo kumpi kufa. Bambi. Mutwala Ekisubi mu ddwaliro baŋŋamba ono omwana omulamu tebagenda mukkiriza mu ddwaliro funa w'omuleka. Ng'ate sina gwe nnyinza mulekera era nanoonya oyo taata we John Semanda ne mugamba nsigaliza ku mwana ono. Omale okutwala omwana ono mu ddwaliro kubanga wuuno ali bubi. Mu butuufu yali oba azirise n'okuzirika. Otyo? Ndowooza yakuba kabonero n'omwana oyo. Yali oba wa myaka 5 kuba namuzaala 2 njereere. Okay. Yamutwala 2 4, 2 5. Yamutwala 2 5 nga wa myaka 5. Munnange nnoonyezza, sirina gye sinoonyezza mu bamasheeka, mu basawo Baganda, nalemererwa. Ne ku biiti eyo nkubidde ku bantu ab'enjawulo bangi nga sifunanga mukisa naye Mukama abawa omukisa bambi mwebale kunzijukira ne John. Bambi neeyanziza neeyanze gosanga Katonda anannyamba abantu b'e Masaka eyo sayidi z'e Lukaya. Banyambeko okusinga okunoonya omwami oyo Yakobo Ndayakunze. Bayinza okumutegeera. Kaakati omuntu singa aba awulidde ensonga eno akukubire ku ssimu ki? 0703 4 72 67. 0703 4 72 67. MTN eri 0 7 7 7 27 19 56. Okay. Ndi eno Banda Busujju. Gwanoonya gwani? Nze Nakigozi ssebo, ndi eno Banda Busujju. Omwana we yani? Ssenyondo Pius. Ssenyondo Pius mwana wo. Ssebo mubalira kati emyaka 25 siddangamu mulaba okuva ku 5. Okay. Obudde buno nalwala ensigo kumpi kufa nga simulabye naye Katonda akyampaddemu kati akalembereza. Omwana ye Ssenyondo Pius? Ssebo. Taata w'omwana y'ani? Ya John Semanda. Yali jjajjawo oli omwana yaani werukaya? Yakobo Ndayakunze. Kale. Katusabe. Neyanziza barakallahu fikum. Amiina nnyo bambi. Kale bambi. Kale Nakigozi twanoonya omwana mutabani we Kigozi, bannange bizibu bizibu. Anyway, naye nga nja kusaba mukyala Nakigozi gende abafere bangi nnyo abakuba amasimu nga bakusaba ssente, nze mmanyi leeta ssente biki ebintu ng'ebyo, so bagenderere mulimu abatuufu n'abakyamu, so buli simu gwe gikwate newuliriza nnyo okusobola okufuna ekituufu, tebakufera ssente zo. Kituufu, era mwegendereza nnyo. Kale katukomewo. Okay, nga tetunasiibula anko nfunye kusimbwa nemu nga bbiri katumale bafunda bano. Kulujingo. Yesebo. Webale kuweereza. Ye. Gana waswa boda boda kakola. Yesebo. Naye omukyalo oyo akumemu tomanya engeri gy'agabye ennamba ze ez'essimu. Ate kazze ne ku biiti eyamba abantu buli omu. Okay. Ajja kumulaba. Kale sebo n'embuto. Walibadde okomawo okwo n'ogendako ku poliisi eyo gy'ogamba ekisubi ne bakeberako mu files ezo. Baba n'abantu baabwe locations baba bamanyi nti gonjo batwamuzza eno, naye abasajja nammwe mulimba. Omwana olinga eyawamba omuwambe n'otamuddizaako ddala kulaba ku nnyina. Mumanyi ebisa by'omwana we biruma. Mama ekawuku. Kale bwati bwakikoze Mama Linda. Kale basiibule nze nkomawo. Ng'okyatwaza. Yes, mwenna mbasiibula bannange mikwano, mwebale nnyo okutuwuliza, mwebale kubeera ku BTFM obutagivaako, musibe bulungi mweraba.